Salungu nindalongo sababi bajaguzo kwezi miaka sanu mbufumbo obutukuvu. Babadde kwe Ekereziya Saint bali kudembe buloba parish mumisa. Ekulembeddwa mu bwana mukulu Father Edward Ssebuliba akutte abafumbo bano okwagalana n'okwetuuma amannya agakuuma obufumbo bwabwe. Ayigiriza amakulu g'amannya mu kuwangaza obufumbo. Bazema kwe nani kempeta wakati musanyo kigenga kwagala yakunyerera ko ofiso kwa kwangu olvani mosembeza abaganyi babwe makaga abwe buloba kafumo ile sanyo ajitibi esanyo ajitibi akaweta mukalaga abantu chiza peter yakusakide gwe ku club kede tv